Abajulizi batano baleteddwa okulumiriza Godfrey Wamala okukuba omuyimbi Moses Ssekibogo amanyiddwa nga Moze Radio ekyamuviirako okufa omwaka oguwedde. Bano babadde mu maaso g'omulamuzi wa kkooti enkulu Jenny Francis Abodo mu kkooti etudde Entebbe. Omujulizi asoose David Ebangiti Otio amanyiddwa nga Washington ng'ono producer oba muwandiisi w'ennyimba. Ono alumiriza Godfrey Wamala okutta Moses Ssekibogo eyali amanyiddwa nga Moze Radio. Yes, I know that gentleman over there. Omwami ono mumanyi? Who is he? He's the gentleman who took my brother's life, Radio Moses. I know him by face and name. Omujulizi ono ategeezezza kkooti nga bwe yafuna essimu okuva ewa mukwano gwe Radio kati omugenzi ng'asaba amuwerekereko mu dduuka eritunda eby'okuzimba amayumba Entebbe asobole okusasula bye yali agenda okuzimbisa ennyumba. Ayongeddeko nti oluvannyuma baagenda ku bbaala ya Dibba Entebbe era nga bayanirizibwa omukyala Pamela n'abantu abalala era ne babanjulira ne nnyini bbaala nga ye George Egesa. Abuulidde kkooti nti Waite aleeta omwenge ku mmeeza we baali batudde era nti omugenzi yasooka kuguyiwako wansi oluvannyuma n'aguyiwa mu giraasi ez'enjawulo ezaali ku mmeeza. Ayongeddeko nti Radio Lwamala yayira nnyini bbaala omwenge ku mutwe ne ku ssaati ekyamujja mu mbeera n'asindika emmeeza eyaliko giraasi ne ziyiika. Olw'obusungu obungi nnyini bbaala yayagala okulumba Radio olw'okumuyira omwenge wabula ne bamukwata ne bamuggyawo n'omugenzi ne bamufulumya. N'ekyaddirira ye muwawaabirwa okukwata Radio n'amusitwa mu bbanga n'amukuba wansi. Pamela was holding the deceased, trying to force him out. But the deceased was, you know, arguing and he was angry actually. So Troy came and pulled the deceased from Pamela, who was holding, trying to get him out. Lifted him up and just let go. Troy asking Radio why he had disrespected the owner of the bar, and now we're in position to see or to know that it is Troy who carried Radio. On the way out, there are security lights. You can see in the corridor who is coming in and who is going out. Otio era abuulidde kkooti nti Troy yadduka oluvannyuma lw'okukuba Moze wansi. Wabula abantu abaali mu kifo kino baayoola Radio ne bamuteeka mu mmotoka ne bamuddusa mu ddwaliro lya Emmanuel okufuna obujjanjabi obusookerwako. I put out the alarm for them to get Troy. Troy decided to run away. Abasawo ku ddwaliro lya Emmanuel baalaba tebaabisobole kwe kumusindika mu ddwaliro ly'Ensambya. Bino byonna byaliwo ng'ennaku z'omwezi 22 January omwaka 2018 mu bbaala ya Dibba Entebbe. Omujulizi owookubiri abadde Pamela Musimera ng'ono musuubuzi wabula nga yaliko crime preventer. Ategeezezza nga bwe yalaba omuwawaabirwa ng'amusikako Radio gwe yali afulumya n'amusitula n'amukuba wansi era nti ekyaddirira kyali kya kumutwala mu ddwaliro. Omujulizi owookusatu abadde maama w'omugenzi ayitibwa Jenny Margaret Kasubo ng'aweza egy'obukulu 6. Ono mu maziga amangi ategeezezza kkooti nga bwe yafiirwa omwana eyali amuyamba ne famire ye mu buli kimu era ng'asabye kkooti esingisa omusango omuntu eyatta mutabani we. Nalabirira nze ne bazzukulu bange ne maama wange anzaala n'abaana bange abalala. Abajulizi abalala kubaddeko Hassan Muwonge nga kati ye kalaba alaba w'ebbaala ya Tipsy Cow Entebbe nga yaliko mukwano gw'omugenzi. Omujulizi asembyewo e Justin Nshimye ng'akola ne Airtel era ng'ono mukwano gw'omuwawaabirwa. Omusango gwakuddamu olunaku lw'enkya.